Abakulu mwenna, RCC wa Kampala, mwanyinaze akulira ebyabavubuka, mwanyinaze ono yeyampise ow'erwengo, n'abakulu mwenna, nja kwogera ebigambo bitono kubanga naye kyensooka okubagamba nti ndabye nga NRM endala ate eyammwe, kubanga eno eyammwe teyeekubagiza, eyammwe yo eraga nti NRM etambula. Naye ekibi kye mutukoledde ebintu bino kakati nga abalwana bannamwandu b'abajaasi, abavubuka bano bye babakoledde mubitwale ku maleediyo ne TV mufune ababyogerera, kubanga ekifaananyi ffe kye tuyina abantu kye batuteekako balinga bagamba nti tetuyina kye tukoze. Ekyokubiri, nze neeyagalira nnyo ebifo bya gavumenti mbiyina, naye njagala nnyo okweyanjula ndi mutabani wa Yowaana ne Mmole, kyekinsinga okwagala. Ennaku zino abamawulire bawaayiriza waayiriza, bayinza okudda ekifaananyi ekyo ne bagamba nti Mirundi yafunyeyo omukyalo omulala. Aba bano banyinaza famire yange eri wali, mukyala wange ali wali n'abaana, era nsanyuse nnyo nti abaana abo abatoka bagende nga bategeera nti muyina abavubuka kye mbakoledde. Nze njogera ebigambo bisatu. Ekisooka, mwe mugenda ne mutya nti mu Kampala tulimu batono, mu Kampala tulimu ki, omupangisa ne bwaba munene atya tasinga nannyini nyumba mutono. Ekyo tekiriiyo. Nannyini nyumba omutono asinga omupangisa omunene. Ne bwe kibanga mu Kampala balimu bangi, era ffe tuliwo. Nannyini nyumba bw'aggalira omupangisa omunene geeti tagibuuka. Nolwekyo temwekubagiza. Ekyokubiri, okumugamba nti pulezidenti akomewo, baba kugaana kukikola, tubali bakubye emiggo, kubanga ate awangula tumugyewo, era bagenda ne batugamba oyo ekagwe mwinayo. Aa, ebyobufuzi biringa mweso, ate mayasigala. Ebyobufuzi biringa bikonde, ffe tukuba bukubi, gwe tukuba gwe basulira etawulo n'afuluma. Ebyobufuzi biringa mupiira, tewali golo ze balagira kuteeba, ffe twongera kuteeba, twongera kuteeba na ball control okutuusa lwe banakutujjako. Bwe baba tebakutujjeeko tetujja bawaamu. Ebyobufuzi tebawaamu, ebyobufuzi omupiira gwo ogwenoonyeza. Naye toyinza gamba naye ye talaba nga atufuze nnyo, ate oba gwe muleeta kakati ffe abawangula gwe tukuba n'afuluma, ate ffe abo abawangula ffe tuba tuvaawo ate tuwe gwe bakuba. Ffe abali mu buyinza obanga tukooye, ye gwe bakunda buli kaseera buli myaka 5 ye takoowa. Bwe banaba tebannamuwangula era ajja kusigalawo okutuusa nga bakoze eki. Ago ge mateeka g'ebyobufuzi. Kasaba kuwangula okola ki? Ogendawo okwebaka, naye togamba nti nemeddewo nkoze eki. Apaana, ekyo tekiriiyo. Naye bana nsanyuse nnyo abalwanyi n'abaana bammwe okwekwatira mu kintu kyammwe. Teri kintu kifa nga bannanyini kyo bakyaliwo, ekyo tekiriiyo. Bannanyini kintu era mutunuulire abalwanyi abalwana tebabbye sente mu gavumenti nga bannazze kulya, kubanga abalwanyi balwanira ki? Ekintu kyabwe bakyagala, tebaagala kiveewo. Era nze mbagamba nti Museveni si bwe buzibu bwammwe aba opposition, ffe buzibu bwammwe. Twakatuuka ku lujjuliro ngoga nti ojewo olwaliiro tetukukuba ne tukutta. Owa Mirundi yakuumwako aba military ng'abankuuma. Bobi Wine anaabaleeta bankuume. Twakatandika okuzina endongo nti bajjeko amasanyalaze, tetukukuba emiggo egikuttirawo, tetukukuba ne tukutta. N'olwekyo ekizibu si kya Museveni, ekizibu kyaffe abakatuuka ku mmere. Tetuyinza kumukkiriza kuvaawo, ekyo tekisoboka. Gwe tujja tumumanyi. N'olwekyo nze maliriza nga mbaga singa mwanfunye bukyali, naye bwe tuba twogera obalanga okwo abantu babulijjo ekibakola obubi, atikka emmere n'atamanya nti ate layini endala eri eri ate n'emukuba ebigwo, ate nga balala basigadde tebalidde. Bw'obanga oyogera ku mukolo omanyanga nti aboogezi tuli bameka, n'otunula ne ku budde. Kale ebyo bye mbagambye nti baleme kubatiisatiisa, muleme kutya. Ate nze bwe mba njogera ntunulatunula, kati wano waliwo abatali baffe banyiize, naye kyembagamba, bw'olabanga omusajja omukatuliki nga yeetooloolera ku muzikiti, Allah ayinza okuba nga amuyita kusiramuka. Temubagobanga, aa, temubagobanga, bajje bawulire, bajje bategeere nti ekintu kikyaliwo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akalulu n'obugalo.